Amannya bitibwa Blaza Sekamanje Eddy y'omusinza omukulembera w'okutendereza okw'enkya ya leero olunaku luno olwokuna. Mukama yeebazibwe nnyo era yeebale atuleese mu maaso kaakano okujja okumusinza n'omutendereza n'okwongera okutuyisa mu kiro okutukeesa nga tuli balamu. Kale tugende mu maaso okutandika n'okusinza n'okuwulira ekigambo kya Mukama ku makya ga leero. Mukama Katonda yeebazibwe nnyo. Oluganda mwebale kutwegattako byonna gye muli. Mukama abampeera ennyo omukisa tuyita mu kitambiro ky'emmisa eno ey'okusinza ku makya ga leero. Kale katutandike n'oluyimba 277. Otukulembere musumba waffe tukwetaaga bulijjo. Tukwetaaga bulijjo. Otugalamize mu ddundiro lyo ery'omuddo omuto. Watugula n'omusaayi gwo otukuume mu kabi. Watugula n'omusaayi gwo otukuume mu kabi. Tuli baana bo tuzibirenga mu balaba b'amaanyi. Otuyingize mu kisibo kyo mwetubeera obulungi. Nga bwe tukabirira ggwe otuwulire mangu. Nga bwe tukabirira ggwe otuwulire mangu. Ajja gye ndi bwe wagamba bw'otyo simugobere bweru. Okomyewo emitima gyaffe otunaze mu bibi. Otulungamye mu makubo ag'obutuukirivu. Otulungamye mu makubo ag'obutuukirivu. Oluyimba lwaffe oluddako lugenda kubeera lwa 247. Ombuulire ku kisa eky'omulokozi yenga bwe yafaanana bw'alina obulungi. Yesu eyatununula eyatufiirira nalingenda okuwula Yesu nandokola.
ombulire ku kisa, ombulire ku kisa eky'omulokozi. Ombulire kompola bwe bwalina ekisa ekitakomezeka Yesu nga twagala. Yabonyabonyezebwa ababi olw'okwagala kwe, ababi ne baweebwa obutukuvu bwe. Ombulire ku kisa, ombulire ku kisa, ombulire ku kisa eky'omulokozi. Ombulire ekitiibwa ky'alibeera nakyo bw'alikomawo ku nsi kwe yakomerera. Ye alijja n'ebire ne bamalayika, abeesigwa be bonna balirinnya naye. Ombulire ku kisa, ombulire ku kisa, ombulire ku kisa eky'omulokozi. Katweyongere okusinza n'okutenda omutonzi waffe n'oluyimba olw'254. 254. Temusookanga kunoonya ssanyu na bugagga bwansi, na kwesiima kw'omubiri birikwawo, birikwawo. Temusookanga kunoonya bwami bwansi n'ekitiibwa, oliba olya wamangu nebikwawo, nebikwawo. Temusookanga kunoonya bisusunku na bidyerya ebitali bya Katonda, birikwawo, birikwawo. Mwe musookenga kunoonya bwakabaka bwa Katonda, ekisa kye ky'ekitalo tekikwawo, tekikwawo. Mwe musookenga kunoonya obulokozi bw'abantu, mubaleete eri Yesu, tebukwawo, tebukwawo. Ebyo bye muba munoonya muliweebwa bye yagamba, muliweebwa eby'omuggulu, tebikwawo, tebikwawo. Katweyongere n'okusinza mu maaso n'oluyimba olw'251. Imukojeri Yesu akuli kumpi nnyo,
oyatule ebibi byo osinge Mukama. Yimukoche akulindiride. Oyatule ebibi byo wewe n'omukisa gwagabira obuwa oweebwe ekitiibwa. Yimukoje eri Yesu vamo kisikiza, leka okubuusabuusa obudde buyita. Yimukoche akulindiride. Oyatule ebibi byo wewe n'omukisa gwagabira obuwa oweebwe ekitiibwa. Yimukoje eri Yesu akuli kumpi nnyo, n'okuyita akuyise anakusonyiwa. Yimukoche akulindiride. Oyatule ebibi byo wewe n'omukisa gwagabira obuwa oweebwe ekitiibwa. Yimukoje eri Yesu jangu otidde ki? Yafiirira aboonoonyi jangu omwesige. Yimukoje akulindiride. Oyatule ebibi byo wewe n'omukisa gwagabira obuwa oweebwe ekitiibwa. Tugende mu maaso n'okwongera okusinza n'okutendereza omutonzi waffe Yesu Kristo Mukama waffe n'oluyimba olw'297. 297 byetukuwa biva gy'oli, newankubadde nga bingi, bibyo byonna byetulina, birabo by'otuteresa. Otuwa ekisa tubeerenga abawanika babesigwa, nga twesolooza n'omwoyo ku bintu bye tuli nabyo. Amawanga gonna g'omu nsi geetaaga nnyo omulokozi, abantu be yafiirira bawabeera basaasaana. Gy'emirimu gyaffe ffenna okukomya abakyama, okunoonya abaabula era okujjanjaba bafiiriddwa. Bw'atyo Yesu bwe yakola ne yeewaayo okutuwonya, naffe tumugoberere aboonoonyi tulokoke. Yesu otuyigirize ebyo bwe bikukolera, ffenna otunyiikize wonna okugaba n'okwesolooza. Mukama waffe yeebazibwe nnyo atuyisiza mu kiseera ekyo ekyokusooka okusinza n'omutendereza enkya ya leero. Kaakati katweyongere mu maaso n'okusaba nga tugenda okusaba essaala
Essaala yaffe ey'olwaleero egenda kuba ey'okwagala kwa Katonda. Kale katwewombeeke tuyongere okusaba. Ayi Mukama, Ayi Mukama eyatuyigiriza nga awatali kwagala ebikolwa byaffe byonna tebiriimu. Tuma Omwoyo wo Omutukuvu atufukire mu mitima gyaffe ekirabo kino ekiwooma ennyo okwagalana, kinyweze ddala emirembe n'ebirungi byonna. Kinyweze ddala emirembe n'ebirungi byonna, kubanga omuntu yenna atalina kwagalana newankubadde nga mulamu mu maaso go alinga afudde. Ekyo kituwe ku bw'Omwana wo omu yekka Yesu Kristo. Amiina. Tunyweze essaala ya Mukama waffe Yesu Kristo gye yatuyigiriza okusaba. Kitaffe ali mu ggulu, erinnya lyo litukuzibwe, obwakabaka bwo bujje, byagala bikolwe mu nsi nga bikolebwa mu ggulu. Tuwe emmere yaffe eya leero, tusonyiwe okwonoona kwaffe, ffe tusonyiwe abatono okukola obubi, totutwala mu kkomera naye tulokoole mu bubi, kubanga obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa bibyo emirembe n'emirembe. Amiina. Kale tuyongere okwewaayo Omutonzi waffe era nga tusoma Zabbuli eya 23. Mukama ye musumba wange, seetaagenga. Angayimusa mu ttundu ly'omuddo omuto, antwala ku mabbali ag'amazzi amateefu, akomyawo emmeeme yange, anuŋŋamya amakubo ag'obutuukirivu ku lw'erinnya lye. Newaakubadde nga atambulira mu kisiikirize eky'olumbe, siyita kabi konna. Oluga lwo n'omugogo bye binsanyusa. Onsiize amafuta ku mutwe, ekikompe kyange kiyiwa. Nange naabeera mu nnyumba ya Mukama okutuusa ennaku ennyingi. Ekitiibwa kibe Kitaffe n'eri Omwana n'eri Omwoyo Omutukuvu, nga bwe kyebere ekiri kaakano, bwe kiriba emirembe n'emirembe. Amiina. Ekyawandiikibwa kyaffe eky'olwaleero kivudde mu Njiri ya Luka, essula ya 8 olunyiriri olwokuna paka ku lwokutaano. Katusomere wamu. Enjiri ya Luka essula ya 8 okuva ku lunyiriri olwokuna paka ku lw'ekiminattaano. Awo ekibiina kinene bwe kyakuŋŋaana, abaavanga mu buli kibuga bwe bajja waali, n'agera olugero nti, Omusizi yafuluma okusiga ensigo ze. Bwe yali ng'asiga, endala ne zigwa ku mabbali g'ekkubo, ne zirinnyirirwa ennyonyi ez'omu bbanga ne ziriirwa. Endala ne zigwa ku lwazi, bwe zaamala okumera ne ziwotookerera olw'obutaba na mazzi. Endala ne zigwa wakati mu maggwa, amaggwa ne gamerera wamu nazo ne gazizisa. Endala ne zigwa ku ttaka eddungi, ne zimera ne zibalako emmere buli mpeke 100. Bwe yamala okwogera ebigambo ebyo, n'ayogera waggulu nti, alina amatu ag'okuwulira awulire. Awo abayigirizwa be ne babuuza nti, olugero olwo kiki? N'agamba nti, mmwe muweereddwa okumanya ebyama
eby'obwakabaka bwa Katonda. Naye abalala mu ngero era bwe baalaba baalema okulaba era bwe baawulira baalema okutegeera. Era olugero lwe luno: ensigo kye kigambo kya Katonda. Bali ab'oku mabbali g'ekkubo be baawulira. Awo Sitaani n'ajja n'abakwakula ekigambo mu mitima gyabwe baleme okukkiriza n'essanyu. N'abo abalina emmizi bakkiririzaako kaseera, era mu biro eby'okukemerwa beeyawula. N'ezo ezaagwa mu maggwa, abo be baawulira, awo be baagenda ne baziyizibwa okweraliikirira n'obugagga n'essanyu ery'omu bulamu buno ne batatuukiriza kukuza mmere. N'ezo ez'omu ttaka eddungi, abo baawulira ekigambo mu mutima omugolokofu omulungi, ne bakunyweza ne babala emmere n'okugumiikiriza. Kale nga omutume Mukama waffe Yesu Kristo bw'ayogedde enkya ya leero mu bbaluwa ya Lukka, nsaba Mukama buli kinoomu ku ffe tubeere ensigo ennungi ezaagwa mu ttaka eggimu ne zibala ebibala ebirungi. Ensigo ezo ezaagwa mu ttaka eggimu eryalimu ekiriisa, eryalimu amazzi, eryalimu ebigimusa, Ayi Mukama, buli kinoomu ku ffe tubeere ettaka eggimu, tubeere ensigo ezaagwa mu ttaka eggimu. Buli kye tunaakolanga Mukama okiwe omukisa, kubanga twesiga ggwe omulokozi waffe Gulaazi, gw'ettaka ggimu Mukama, kwe twesigama, kwe tukolera buli kimu, Katonda waffe omulungi. Tukwebaza olw'ekigambo ky'enjiri eno ey'enkya y'olwaleero. Oyogedde eri abaana bo, oyogedde eri ffe b'oyise okuwulira ekigambo kyo. Ayi Mukama, tulina amatu, tusaba otuwe ekisa kyo tuwulire ekigambo kyo kye kigamba, era tutegeere n'amazima nti ggwe mulokozi, ggwe wajja okununula ensi, wajja okununula ffe abaabula. Katonda waffe omulungi, olunaku luno olwokuna nga tugenda okukola, Mukama, bye tunaakola bibeere ettaka eggimu, tulabe obuwanguzi, tulabe ebibala by'olunaku luno nga tusoose tuwonga mu maaso go, tusoose tuteeka mu maaso go. Katonda waffe omulungi, Ayi Mukama, ate ffe abeesiga ggwe olwazi, ate tuyinza okulemererwa, tetuyinza kulemererwa mu Yesu Kristo Mukama waffe. Ayi Katonda waffe, tweyongere okwewaayo gy'oli nga tusaba, nga tunyweza okukkiriza nti ogenda tuwanguza mu buli kimu. Katonda waffe omulungi, tukwebaza olunaku luno olwokuna n'ekigambo kyo n'okutendereza kwonna kwe tuyiseemu, nga tuwaayo ssaddaaka ey'okwebaza, tuluwaayo mu mikono gyo. Buli kinoomu wa bizinensi, Mukama muwe omukisa, alabe era afune.
muleetere bakasitoma buli byatunda byonna Mukama obiwa omukisa bakajja kasitoma bajje nga bayaayaana babigule bafune ssente bakasitoma bawe ssente ayi Mukama Katonda waffe basobozesa okujja okugula ebintu byaffe naffe abagenda osupply nga Mukama otuwa omukisa tutuuzeeko obukuumi bwo tumenya enkwe z'omulabe sitaani Katonda waffe omulungi tuwaayo buli kinoomu mu lunaku luno nga tuzuukuse Mukama Taata tukwegayirira tutuuse mu maaso go Katonda waffe enkya ya leero era buli kye tunaakola kinaafugibwa olw'omwoyo wo omutukuvu tunaalungamizibwa olw'omwoyo wo omutukuvu Katonda waffe yongera otukuuma tuwe omukisa ojjajjaffe Ibrahimu Isaac Jacob gutubeereko nga omukisa ogwo gutukuume omukisa ogwo gukuume abakozi bonna omukisa ogwo gukuume abaana abato bonna omukisa ogwo gukuume abakadde baffe bonna omukisa ogwo gukuume bajjajja baffe bonna ayi Katonda waffe tukwegayirira enkya ya leero tujja mu maaso go nga tunyweza nga tukkiriza nti oli kitaffe oli mulokozi oli muwanguzi eyazuukira yava ku musaalaba Katonda waffe era olugenda tuwanguza mu lunaku luno n'ennaku zisigaddeyo mu wiiki eno tulabe okusaasira kwo tulabe okuyimusibwa kwo Katonda waffe tukwegayirira tukoowoola otufukeko omukisa gwo ogutalina buyinike twetulooza obukuumi bwo ayi Katonda ayinza byonna tukwebaza jjanjaba abalwadde abasawo bawa amagezi ayi Mukama Taata nga bakola ku balwadde bakola right prescription diagnosis and administering the right doses ayi Mukama bajjuze amagezi ayi Mukama bwe banaakolanga bagulumizenga erinnya lyo nti Mukama osaanidde oli w'amaanyi bwe bakozesezza Katonda waffe ayinza byonna tulabirire mu byokulya n'ebyokunywa enkya ya leero mu lunaku luno tulabirire buli kimu kye twetaaga tukwebaza nti byonna ogenda bikola mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe amiina ayi Mukama tukwebaza ayi Mukama tukutendereza tukugulumiza Katonda waffe omulungi tweyongera okwebaza ekiseera ky'otuyisizaamu ekyenjiri n'essaala kaakati katweyongereyo okusinza nga tweyongera okwebaza omutonzi olw'enjiri n'essaala lyatuwadde enkya y'olwaleero katweyongereyo n'okusinza n'okutendereza kale Mukama atukulembere nga tweyongerayo mu kusinza n'okutendereza tuno tugenda kuyimba oluyimba olwa 332 nino mukwano gwange yasooka okwagala nze nampalula mu kisa kye kyanzikiriza nze leero ndi muddu we naye abaddu b'eddembe nze ndi wuwe naye wange emirembe n'emirembe nino mukwano gwange ye yafa okundokola nze kubanga obulamu bwe bwe yangabira nze nange sikyalina byange ebyange bibye byonna newayo mu mikono gye mukwano gwange ddala nino mukwano gwange
ye yawe w'amaanyi gonna ge galintuusa ewowe sitya balabe bonna eby'eggulu mbirengedde bimasanyo nga ffeeza kale nkole enfuba ennwane ye alintendereza nino omukwano gwange ye mulungi ow'ekisa nangabira ku maanyi ge anuŋŋamira ndiisa ebiriho n'ebiribawo tebirinjawukanya emirembe gitaligwawo Yesu mulokozi wa mukwano gwange. Mwebaze, Mukama yeebazibwe nnyo, twebale okubeera wamu kusinza n'okusaba okutendereza okumakya kwa leero. Kale katusabe ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo. Ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala kwa Katonda n'okusoma okumwe omutukuvu bibeere naffe ffenna n'Abaganda bonna emmeeme ekitaggwaawo. Amiina. Mukama abawe omukisa mwenna buli kinoomu ku ffe. Mukama yongera otukuuma. Mukama tweyongera omwekwasa n'omwegayirira mu buli mbeera yonna gy'atusobozesa. Kale nze mbadde owooluganda Bulaaza Sekamanje Eddy. Mukama abeere nammwe. Shalom, shalom. Bye bye.